أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mwena bebitibwa Idi Fitr ne Idi Adha nsamuzikirize tubere nga tuddamuko ebibuuzo kati nga tusaala ddi omuntu omu asobola okubeera nga asaala yidi n'ebirala ekiyitibwa Idi Fitr yeyo idi gye tusaala nga tumaze ekisiibo omwezi gwa Ramadan. Idi Adha yeyo idi gye tusaala omwezi gwa Dhul-Hajj funa bulungi nga 10 nolwekyo ebeera ya kusala bisolo nga tweyongerayo muganda ngo ekitiibwa zino idi zombiriri Idi Fitr ne Idi Adha okuzisaala kyali kyatteeka mu biseera bya Ahlul Bayt alayhi salatu wassalam paka ku mulembe gwa Imam Muhammad al-Mahdi nga tanabagenda mu gaiba funa bulungi ebbanga lino Imam lyamala nga ali mu gaiba nga tulimu naye nga tetumulaba nga Katonda yamugjawo funa bulungi okubeera nga alabibwa nga wetumulinde ebiseera bino si kyatteeka okubeera nga tugisaala nolwekyo mustahabu okubeera nga tukola ki sunna okubeera nga tusaala Idi Fitr oba Idi Adha nolwekyo oba osobola n'okugisaala nga oli wekka tekina buzibu naye biri ebiseera nga Ahlul-Bayt mwe batulimu nga ne Imam tanabagenda mu gaiba okugisaala kyali wajibu era nga bagisaalira mu jama naye bino ebiseera osobola okugisaala n'oba nga toli mu jama nga temuli bangi tekirina buzibu nga tweyongerayo still onaabuza ekibuuzo nti tugisaala biseera ki eswala ya Idi Fitr oba eswala ya Idi Adha tugisaala nga okuva nga enjuba evuddeyo paka noon nga enjuba tennaba kusala kudda muli mu mashrik mu magharibi olwekyo tugisaala before tugisaala nga enjuba evuddeyo paka nga tebanaba kwaziina obudde bwa dhuhuri. Then in case ogimisinze okubeera nga osala n'abantu osobola okubeera nga weesaaza tekirina buzibu. Onaabuza ekibuuzo nti tugisaala ddi mu jama n'abantu bwemuba nga muwera abantu 5 musobola okwerundamu omuntu n'abeera nga akola ki abasaaza oyo abeera amanyi obulombolombo bw'eswala nfuna bulungi nga abasinga okutegeera masimu lyazaamaanya n'ebintu ebirala. Olunaku lwa Idi okubeera nga onaaba gusulu yaumul Eid oba Fitr oba Adha kya mustahabu si kyatteeka naye ng'empeera nfanfe in case obeera onaabye era onaaba nga wonaaba zirizi janaba just niya yokka yekyuka nti onaaba olunaaba lwa Idi Adha oba olunaaba l'olunaku lwa Idi Fitr okubeera nga osemberera eri Allah subhanahu wa ta'ala. Ekibuuzo ekirala naabuuza nti tusaala tutya eswala ya Idi Fitr oba Idi Adha ebeera ya raka 2 funa bulungi nolwekyo leeta niya nti usalli salata Idi Fitr oba Idi Adha qurbatan ila Allah ta'ala nsala kula Allah subhanahu wa ta'ala noleta takbiratul ihram Allahu akbar mulaka esooka wamala alhamdu okusoma alhamdu nosoma sura endala yonna ng'ogimalayo nfuna bulungi then wamala noleta takbira 5 ng'omaze okusoma sura endala oleta takbira 5 nogamba Allahu akbar buli takbira ogisomerako dduwa kye tuyita kunuutu nolwekyo gamba Allahu akbar nowanika emikono nogamba nosoma dduwa yonna gy'oba osobodde nga rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad sabaka tundakuwe ebirungi mu nsi ne ku akhira abeere nga akukingiriza punishment z'olunaku lwa ku akhira olunaku lw'enkomerero nga tweyongerayo era bw'otyo wookola era n'ogamba takbira eyokubiri Allahu akbar nosoma dduwa Allahu akbar nosoma dduwa okikolera emirundi 5 nolwekyo beera takbira 5 wamala n'ogenda mu ruku era n'osoma ebyo by'osoma nga oli mu swala zino eza bulijjo then wamala bw'otyo noyimiriramu nomala n'ogenda wansi era no mu sujud then wamala n'oyimirira mu laka eyokubiri
Raka eyokubiri omala alhamdu era osoma sura endala ng'ogimalayo oba suratul ikhlas oba nnansi. Then oleeta takbira nnya. N'ekyo buli takbira n'ogyeta Allahu akbar era n'owanika emikono n'osoma dua. Ofuna bulungi ng'era w'okoze mu laka esooka. Enjawulo y'eraka esooka n'eyokubiri nti mu laka esooka omala alhamdu ne sura endala takbira zibeera 5. Then mweno mu laka eyokubiri omala alhamdu ne sura endala takbira zibeera 4. Then womala n'ogenda mu ruku bw'otyo n'otuula n'ogenda mu sujudu n'otuula n'omaliriza essala. Ofuna bulungi muganda wange w'ekitiibwa. Then awo oba omazeewo essala ebeera ne kutuba 2. Webeera nga swala ya Eid Fitr era kutuba erina okwatagana ne zakatul fitr. Ofuna bulungi emigaso gya zakatul fitr okuyambako bannaffe n'okubeera nga tukubiriza abantu okuva ku mazambi. Then n'okusaalira Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama n'abantu be ba Ahlulbayt alayhimu salatu wassalaam. Then era n'otuulamu era ne mu kutuba ey'okubiri bw'otyo. Awo nga tuvuddewo still awo nga tuvuddewo ono n'abuuza ekibuuzo nti kati ku lunaku azeni webeera nga ya Eid Allah eswala era kutuba erina okubeera nga ekwatagana na kusala bisolo kuyambako bannaffe. Then n'oba n'osaalira nabbi n'abantu be. Then era ne mu kutuba ey'okubiri bw'otyo. In case awo mazeewo ono n'abuuza ekibuuzo ekirala nti waba asaze ekisolo kirina okubeera kitya? Kirina okubeera nga ekisolo kiramu ng'ate kikuze bulungi nga kiriika ate nga kiramu tekirinaako buzibu. Then woba awo mazeewo ennyama eno gye muba musaze, ennyama gye muba musaze ojjako paati yammwe gy'ogenda okulya ne family yo. Then esigadde n'owa abeetaavu. Kiba kirungi n'owa abeetaavu. Sometimes oyinza ogiwa abagagga ate ne boonoona bwonoonyi. Ofuna bulungi obeera ng'okoze charity. Kino kyokola okubeera nga ennyama eno distributinga mu bantu ogabirako abantu tukiyita kibeera era kiramulwa nga swadaka charity okuyambako banne. Empeera era gy'ofuna nfanfe Katonda okubeera nga akuuma maali yo obutatuusibwako buzibu, okubeera nga akuuma famire yo ezadde eddungi n'ebirala. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu kitabo ekiyitibwa Kanzul Umar hadisi 1982 agamba nti as-sadaqatu tamna'u sab'ina naw'an min anwa'il bala. Ekitibwa sadaka kyonna nnyama sente kuyambako muno n'ebirala kigoba bbala 7 nga bbala esinga okubeera nga ntono butalwala bigenge oba obulwadde bwa elephant. Ofuna bulungi n'olwekyo kikuyambako okubeera nga togwa mu bizibu. Sadaka yonna efa yenkana ekukingiriza bbala ate ereeta riziki, eyongeza riziki. Hadisi z'Abaimamu b'Ahlulbayt bwe batugamba nti tubeere nga tusembeza riziki bisadaka nga tuwaayo sadaka. Then awo era ne Allah subhanahu wa ta'ala ayati nyingi naye zimu mu aya At-Tagabun aya 17 agamba nti nikesi tuyambyeko bannaffe ne tugira zino sadaka nnyama sente n'ebirala agamba nti yudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum. Funa bulungi Katonda abeera nga atusaasira agazambi gaffe era n'abeera nga addabulingamu maali yaffe. Funa bulungi n'olwekyo sadaka ekubbirizibwa nnyo. Katonda buli lwatusaasira agazambi nga tukoze egyo emirimu obuwangazi abwongeza, n'atonyesa enkuba, n'atusaasira agazambi, n'atuweeza dde eddungi, n'ayongezayo obuwangazi bwaffe, agazambi n'agafuula birungi n'ebirala. Ebyo byonna twabitunuulira mu ayati ez'enjawulo kati nga surati Nuhu aya 10 paka 12, surati Furqan aya 7 paka 7, surati Hud aya 3 ne ayati nyingi. N'olwekyo ono n'abuuza n'ekibuuzo ekira nti okugamba nti Juma Mubaraka, Eid Mubaraka, Eid Karim n'ebirala bwe bityo kiri bid'a. Twagamba nti ebyo byonna bigambo bya mirembe. Ofuna bulungi Katonda akubbiriza emirembe nti fa asilhu baina akhwaykum Surati Al-Hujurat aya ya 10 nti tubeere nga twekolamu emirembe, tubeera abantu ba mirembe,
tetubeera byonziira eri balala nfuna bulungi n'olwekyo tebeera bidia okugamba nti Juma Karim Eid Mubaraka n'ebirala ate ebeera dduwa in case okigambye munno nfuna bulungi obeera osabira munno emirembe ekintu kyini Katonda kyagamba mu Suratul Hashr aya ya 10 nti alladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman paka aya wegwerayo nti abajja oluvannyuma besabira ne basabira bannaabwe ababasooka n'ekyo beera osabira munno mirembe tekibeerako bidia nga baganda baffe abasalafu abawahab we bagamba buli kimu nti bidia n'olwekyo mu bufunze gwegwo omusomo gwaffe tetwagala kuwanviya audio gwegwo omusomo gwaffe tetwagala kubeera nga tuwanviya audio in case oyina ekibuuzo ku WhatsApp +989365700755 ku YouTube Kaka Fazil lectures then ku Facebook Kaka Fazil saba Allah subhanahu wa ta'ala akirize emirimu gyaffe ffenna atutenga tutegeera era atufuulira ebigambo bino okubeera nga bitugasa ne famire yaffe ne famire zaffe